nabbi salah alah wasallama olwokuba nga allah yamuwa nnyo n'amwogeza ebigambo bingi n'amukozesa ebintu bingi yayogera ku bubonero bwenkomerero oyo naayogera ku bubonero bwenkomerero abwogerako ng'ate ategezeddwa kati nabbi muhammadi sa wasalama nga bwe tukirabye nti yali tayogeranga ajja kkwagala kwe nnabbi yamwogeza ng'ate amaze okumutegeeza n'ayogera obubonero bw'enkomerero ekyo nno kiba kya magero okukubuulira ekinajja mu maaso lwaki yakyogeranga gw'osobole okweteekateeka nga bw'oba olabye akabonero ako otegeere ogenda kukatambuliramu otya so si kugamba nti aa ate nze naakola ki ate oba akabonero kalina okujja kajja kujja naye weeteekateeka otya kaleme kukusanga ngaolinnagalaale kajja kuyisa bubi kyeyava atubuulira ti abange kinnnki nga bwe tugenda okulaba kati ekyamagero kyaffe ek123 tugenda kutunuulira ebigambo nabbi muhammad w bye yatuwa naye nga bwe yabyogera yali atuwa ekipimo naragrayzanba kwetugerageranyizanga embera ekyo nabi yakikola w abafe abatatuyambye omuntu nobera nekipimo ekyembeera yona otambula embeera ogitunulira wano nga bakuwadde ekipimo nolaba kinionko kize nti eyakyogerako naye kintwala wano awo wetugenda kati nabbi yatuwa ekipimo kwe tunagerageranyizanga embeera oyo nno aba yatuyamba jjukira nti ono nabi muhammad wama allah yamutuma nga rahmatan lil alamina nga kyakusaasira ery ebitonde byonna endiga yazisaasiranga empeewo wadde kya mu nsiko ngaakisaasira entulege ngaagisaasiraapa ngaagisasira neyatuka nokutugamba olwokubanga yajja nga musasizi nagamba nti ina allaha tabaraka wataala kataba el issan ala kulli shaiin allah yawandika okuyisa obulungi buli kintu kyonna naye bwaba nga yatuwandikako okuyisa obulungi buli kintu kyonna chovaolaba yagamba olwokuba yamanya nti waliyo okusala ebisolo oba okusala enkoko nakwonera ddaa wo wenyini nakonera ddala awo wenyini nagamba fa idha dhabahtum bwemubanga mukutte ekintu kyona nga mugende okukisala kubanga mukirizibwa okukisala fa ahsinu abange mulongose nyo adhibha ensala gyemusalamu ogenda okusala ekisolo olwokubanga nabbi yatumibwa nga kyakusasiraly ebitonde byonna yatuka nokugamba nti allah yawandiika okuyisa obulungi ku buli kimu nolwekyo faidha dhabahtum bwe mubanga musala ebisolo ebyo ebibakkirizibwa okusala fa ahsinu adhibuha mulongoose ensala yali agamba ki tiekiso kibere kyogi oleme kudda kunsingo yekyo kyogenda okusala otandike okubera nga okuta bukusi otuke nogambaogendamaaokiagalak kyoka nga wanoyona embuzo oba ensolo enkoko omaze okujikutakuta omubiri longosa ensala ekiso kiberenga cyogi nga olutekako bepa olwoensala oberenga ogirongoseza so sikusinzira wali enkoko n'obulago obukutta omaze okubumanya nogamba gundi jange ompagalire ku kiso kino oba tolongosezza nsala lwaki tewasose kwetekateeka nolyokodda ku nsolo oba ekinyonyi nokikuutakuuta ku bulago oba mubi nnyo nagamba nti wa idha kataltum ate bwemubanga mutta ebyoebyabakkirizibwa okubitta fa asinu lkitilata mulongose enzita oleme kwata mmese nga ojikwatide ekamasu nekamalo jinywaezabwe kati omutwe kakati ate nlyoka osinzireno olwokuba kagikute ecyalimu akalamu ate nokuba noleta ekigonoajikuba efire ekamasu eyo enzita teba nungi otekeko okuddira ekintu ngaomaze kkikwata ye t kankyokye abantu akuba omusota ate nagwiwako amafuta ate nagwokya kati embeera efanana bwetyo abamu batuka nokulumba enjuki nga enjuki ezo zakoze omubisi kyokka bwagenda ozigjako omubisi ate namala kuzookya nakwata omuliro nazokya naliokajayo omubisi nedda ina allaha tabaraka wataala kataba al issan ala kulli shaii allah subhanahu wataala yawandiika oba yalagira okuyisa obulungi buli kintu faidha dhabahtum we mubanga musaze ebyo ebyabakkirizibwa okubisala fa assinu adhibuha mulongoose nga nnyo ensala wa idha kataltum ate we mubanga mugenda okutta ebyo ebyabakkirizibwa okubitta faasinu alkitlata ate nokutta nakwo mukulongose yali amaze w nolwekyo engeri gyeyajja nga kyakusasirari ebitonde byonna kati ebitonde byonna nsokedde eyo mubisolo nebinyonyi nebiwuka kati ate nzijeeno mubantu ntiolaba ate eno muntu munooyo gwofanana ate wandibadde olongosa nnyo embeera eri wakatiiwo naye kati ye nabi muhammad sal wasalama yawangala ne basahaba nabeera nabo nabalaga buli fashoni yampisa nabaga buli fashoni yagonjebwa nalaga buli fashoni ya nsonyi natuka n'okugamba nti ina likulli diini khuluqu ina likulli diini agamba nti buli diini yonna eyina empisa yayo nagamba nti wakhulu inna likuli dini khuluqa buli diini yona eyina empisa yayo wakhuluku lislami nempisa yobusiramu al hayau zensonyi nacyogera kati yalaga buli fasoni yansonyi nagamba nti al hayau ensonyi ezo zemulaba layati tezisobola kujja ne zibeera ku muntu ila bilkhairi okujjako kasisa zimutuukako bweziti n'abeera ow'ensonyi ate ebirungi byafuna zo bwe zijja bweziti zikuleetera birungi naye omuntu atuuka okugamba munne nti go ndioyo alinaamansonyinsonyi naye ye nabbi eyaleeta ensonga enfaanana bw'atyo yamugamba nti muleke fa ina alhayaa olwokuba nga ensonyi la yati ila tezijja okujjako nga zireta bulungi oyo yenabi waffe muhamad salawasalama nalaga fashen ya buli nsa omuntu alina okubeera nensa tolaa bwetusaba allah etumugamba nti ai allah tukusaba owotuwe al afafa waalgina otuwe ensa ate nokubeera waina noobugagga naye ate omuntu omuntu tabera mugagga omugagga yemuntu yatayina bwetaavu bwonna oyoali ogo omu allahu subhanahu wataala faabalala era yatwogerako muqur'ani nagamba nti antum alfukarau mwemwena mlibetavu antum alfukara'u mwe muli betaavu naye ateye allah yemugaga era walala nagamba nti waallahu al g'aniyu allah yatali mwetaavu wa antum alfukarau naye ate mwe muli betaavu luberera kakati tumusaba netumusaba atuwe okubera abensa ate nokubera nga atumalira ebyetago byaffe oyo allah subhanahu wataala gwe tusaba kakati nolwekyo nabbi swaaa yalaga bingi naye ekiseera kyatuuka nga bweyali ne basahaba nabbi nalwala saa wasalama era okulwala okwo kwekwavirako kino kyengenda okwogera nalyo kakibagamba naye nga akibagambira mukiseera kyabulwadde nga bwetugenda okulaba